Nibuba n'ekyama, ekyama ekyo kikuyamba. Nalabamu ne muganda wange ono Joshua yalina ekyama, bwe yatambulira n'awangulira ensi endala yonna emugirya. Yalina ekyama, ekyama ekibereberye. Mukama yali mukwano gwe, teyamwekutulako. Okulaba ne muddungu yabeera mu weema Mukama mwasanga ebbanga lyonna. Ekyama kyali mu kwekwata ku Katonda. Ekyama kyali mu kuyingira mulamu bwa Katonda. Kyalinga nga yettanira Katonda, ng'amanyi amaanyi si gage, ng'amanyi byonna gye biva. Nkyamuyezanga ate ekyama ekirala kwekuliza Katonda kyagambye, bwe buwulize eri Mukama. Yoswa gwe bagamba ekibuga eky'amaanyi mwetoloola bwetoloozi olunaku olw'omusanvu mulekaane. Naye Yoswa nakkiriza. Waliwo amabanga badasebukoola wayitamu ng'ekibiya tekimala. Waliwo ebiseera entalo zisituse epuliga obutanetwagwa, naye kubanga wekwata yonna gyebabeera ku maviiviigo ateeterezebwa. Amiina. Amiina. Yonna gyebabeera ku maviiviigo, ensonga lwaki owangudde olwaleero. Amiina. Ate okuwulira tuna kyagamba ne bwekiba nga kiga kya busiru, nga bali mwetoloola. Go round, go round.